na mwalawo Asha nava namatovu muli mutya mikwano mugamba kikansibilenti muli bulungi abasiraamu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu ate abatali basiramba ne mukama yebazibwe naye nga tutuusa okusaasira ku bannaffe abasiraamu bane kibinnyo nyini ddala sitandise ngera watandika bulijjo naye ngera nkujjukiza nsharinga commentinga subscribinga teweerabira tubeera n'emiramwa mingi kanzikiriza munnange yeyanjule ate era tukomewo n'emiramwa gyaffe pasalavu gemanya kozi mbagala nnyo tuwerabira okusubscribinga okulikinga okusharinga ya kwetuli pasalavu olwaleero tuze tukikube mu freestyle munjogere nnyangu kubitambula kubiriwo saawa zino mabega kaawo last week ekibuga kyaffe kyatabuka abazigu abatemu batukuba bomu ke kaseera ke kamu munnaffe ye kirevane ono eyafuddemu inalillahi wa rajiuna yakubwa amasasi tibagenda omukwata n'akalagi ebintu ebyo kitambula mu ggwanga lyaffe si kirungi n'akamu n'akatono tekiwoomya tutuuse okusaasira eri famire ye kubanga ekituufu ffe tetukimanyi ekituufu oba oli awo naawe abaamukwaye bakitegeera naye ate nze ŋŋamba nti twetagga naffe obukakafu obumanyisa oba kati olwaleero bomu ziri mu kubwatuka nno kye ŋŋamba ekintu ekyo nze njagala abantu bakitunuulire nga tekiri si bayisiramu nti no be batujju wabula oli eyakola kino ekintu nga woolaba nti obulokole bulimu abafere ne bano bafere mu busiraamu bebeeyita nga mulimu abantu abalimu naye nga si beba era kyova olaba wano wenviirayo okukubira mu ddakiika emu yokka kangikozesa nkubire bannaffe abayisiraamu omulanga nti nga woolaba bapaasa abalokole bwe badda mu ntalo ne baluyo ne batulaga nti ono mufere n'ono mufere nze nga oba kineetaagisa ne mu buyisiraamu muleme kusirika because eno ensigo bagisiga mu buyisiraamu bakyayisa abantu obusiraamu bagambe nti abayisiraamu bonna batujju ogenda okule bakuba masheeka ngoye amasasi bagenda kuba bameka naye nga kyonna kinti balese namujingo ono okubeera munda so kyensaba mu byonna tukwatagane gavumenti twetaaga obujulizi obutuufu nti ono ekimukubisiza kituufu abadde muki tujju then ne baganda bange abayisiraamu temusirika kati saawa zino gavumenti ya leero oba gavumenti simanyi oba negye twali ku mulembe ogwo oba bwe kyali nti bw'ovaayo okwogerako ekituufu gwe bakola ki banange tetukoze vidiyo eno nti tuyina gwe tuyisizaamu amaaso but ekitambula mu ggwanga si kirungi n'akamu n'akatono n'amatovu gavumenti eno w'ovaayo okwogera ku mazima gakusi amazima gakaawa sina gavumenti yokka ne mu kikaje ne mu bikaje tuva ne mu society mwe tuwangaali sinti gavumenti yokka kyemmanyi omuntu yenna buli lwolibeera ow'amazima ennyo buli lwolibeera nga gw'oyogera ekituufu naye ate yanna matovu tetujja sirika ku kino ekiriwo ffe kye tusaba bujulizi bujje batulage nti amazima gali nti because abamu abo abantu abamu tuwangala nabo abamu tuba tubamanyi abamu giba mikwano gyaffe kati nga mu buli ngeri yonna omukolako ekikola bwe kito oteeka okundaga nti amazima kituufu nti yakikola so pasitala mukama nsaba kimu kyokka mukama agumye famire then nsaba baganda bange abayisiraamu temusirika senga obeera bwekengedde omuntu kuba ono namujinga bamusigamu mmwe nga naffe abafere bali eno mu bulokole nabo babasigamu oyo namujinga beeyita basiraamu naye si basiraamu bali awo batujju ko kabinja si basiraamu abasiraamu balungi ko kali omwo kwonoona buyisiraamu nga naffe tulina abafere so sijja kwogera bingi ku mbeera eyo naye katonda tuyisizaamu obuyisa so omulamwa gwa leero tugendeko ate ku balokole eno obusiraamu eno bulokole bane what's going on tetukitegeera saawa zino pasita Manje bafunamu obutakanya n'omwami we
pasita gwe mulokole nze ndi musiraamu abalokole mwe betulabirako gwe ticca atusomesa naffe ne tulabira ku kyokola saawa zino pasita Manjeri yakyaddeko somewhere some TV station gesijja kwogera linnya yabadde wanakazi naye dress code yamazeemu amaanyi omukyala omulokola abuulira enjiri ayimirira ku katuuti ne ku myaka gy'alina ne ku myaka gye I'm sorry kuba nzaala mami waffe naye yayambadde empale buli omu yagikomentinzeeko ne ku myaka gy'alina ng'alinga asibye balansi kale no kyova bayawukana ne bbaawe naye ebyomu kisenge abalokole mubyanise nnyo mubitukubye nnyo ku display. What's going on? kyokka sinnabakuulirawo masheeka yawukana mukazi kuba nabo baawukana sinnabawulirayo sheeka oba musiraamu yenna yayawukanye ne mukazi we nadda ku display n'abikubawo omukazi yali tanaaba omukazi yali awulirayo Reverend ayawukana mukazi we abalokole kiki kuba ono omwami ono Ntagali juzi awo yafuna ebizibu ne bagamba naye mukazi we yasirikira ddala n'omwami yayogera bagamba waliwo ebintu ebimu kati eno famire yatusobedde baneemu n'atusonyiwa famire ya Manjeri abagoberezi be tetumuvumye just tukyogerako twagala okuba nga tuwa abantu baffe ekiri tubeere update so kyenjagala okugamba famire yavuddeyo omwami yavaayo n'ayogera yayogera bingi omukyala takomye okwo naye avuddeyo ayogedde mu bulokole bwammwe ngammwe kituufu omuntu okujja okwogera buli kimu ekyaliwo weback anti kati olaba Namatovu ekisooka kyengenda okugamba ensi yarabye omusumba nga bwe yayambadde nemujajinga bwemba mugoberezi we kati bwayambadde kati kankubulireko ekyo kyokka kisooka nekikulaga ekika ky'omuntu kyagwamu omanyi tujja kunenyanya abantu abasajja kino kibi nze kyemmanyi eddoboozi ly'omukazi liwulirirwa nnyo yes abasajja batukuba empye bakazi baffe abasajja tunyigirizibwa naye olw'okuba oli musajja oluusi oswala kati weewuunyemu omukyalo ono ayemanyi obulungi nti public figure ayemanyi obulungi nti mukulembeze okuyimirira mu public ng'ayambadde bw'atyo kabona wa Katonda nga tuva ku nyambala ye wabula n'ayogera wemba mugoberezi kati Namatovu ate kati nzire yayogedde tebinneewuunyisa kubanga nabadde maze olwedde okujajinga nga nsobola okutegeera kikyasobola okwogera because gwogamba waliwo omusajja ow'ekitiibwa asobola okukkiriza mukyala we bakulanye mukyalawo public figure okwambala bwotyo ng'ojja mu kamera ng'oli kabona wa Katonda presenter akukyaziza ayambadde bulungi ali so smart naye ate mu butuufu yatuyiye yabayiye kale no yatuyiyeeyo kabona wa Katonda omukyala asumba ekkanisa egwa mu bantu 2,000 ate by the way yatandika ebintu by'amawulire ebyo byolaba yajja mawe ne yeekubira enduulu ky'omwami agenda kukola ki bannange omwami okuwasa kikola amawulire naye nze ngamba kabona mu kifo ky'okwekubira enduulu nze ngamba ngisoso ne yeekuba mu ttooki because kati sooka olabe ekyo kyokka kye wakoze eyo siranda yokka kiri wano pastor love nze navanyeza okuba n'ebizibu byange nga tufunye misunderstanding n'omwami wange nengamba akangendeko pastor Manjeri akole ki atukansolinge kate gwe ssaawa zino gye nandidukidde okunkansolinga ng'ate ye embeera gy'otulaga akati no Namatovu omukyalo ono omulaba kyonna akikoze nekinyagala okugamba kiri kimu yatukubye naye kanziremuuko emabega kirabika engeri gy'abadde ennyo mu Amerika omanyi abantu abakulidde ebweru
n'amatovu ebyo tebikwatagana na kubeera kabona wa Katonda. Kuba wemba embeera zange za Bulaaya mba I don't care ku kyenyambala. N'amatovu oli Muganda. Era ogenda kuweereza mu bantu ba Buganda oba abantu b'e Uganda abambala gomesi omuntu ow'ekitiibwa abambala ne baggumira. Kale no kiki kyengezako okwogera wano eno bane bakabona temutuswaza olwedde eddiini oba okukkiriza kw'ekirokole kwayogerwako dda nga bannabbi b'obulimba. Yes, babakubakubamu dda ebituli. Kati mulinganga abaleetera ensi okukkiriza ekyo kye baaseebereza. Kwegamba be batuleetera ekyo okulowooza nti batava mu mawulire, buli kimu ekyabwe kya mawulire, okusaba kwabwe kwa mawulire, be bakola buleddi wawo ne baleeka buli kintu kyabwe kya mawulire, buli kintu kyabwe. Naye kati kankubula ekintu kimu Pastor Love, nina omusajja siri mugoberezi we wabula mulaba nnyo ebintu by'engeri gy'abikola. Bamwitaani Pastor Kakande, Nabbi Kakande bamukubamu ebituli. Yes, ng'era we mubimanyi ensi weetambula. Naye omusajja oyo bukyanga amawulire gamukuba. Bukyanga buli kimu ekivaawo station yonna ebaawo. Kakande tavangayo okwo mu kamera n'ayogera. Kati ky'ova olaba nze njagala kukugamba. Omwami oyo omulaba simumanyi, nze simulabangako. Naye bwe baba bagamba ng'ensi yonna weegamba nti wa Setaani. Kati kitegeeza Setaani yababbako ekintu baaba Katonda kye bandibadde nakyo n'akiwa owuwe. Because buli mbala yonna ng'ovudde ku bino bagamba nti wa Setaani, buli mbala yonna eyandibadde eteekeddwa okuba ku musajja wa Katonda, oyo omusajja agirina. Ate bano abeeyita aba Katonda tewaliwo gw'olinnya ku kigenda takuddiza. Buli ebintu ebyo byonna byakweraga mawulire. Oyo omusajja omulaba olyose n'omuleeta. Nze nkuze kutuuka ano ng'oyo omusajja ayogerwako, alaluse agudde eddalu mu naye yabugumudde ekizimbe wano ku Bilyawo. So lwaki tetugezaako kukulabikanga bakabona ba Katonda? Sente zino nazo zireese nnyo obuzibu mu balokole. Kuba Abasiraamu sibawuliranko mu kukubagana okwo ng'abalokole bwe bakikola. Bakuubagana naye ebintu byabwe bya munda. Naye abalokole kisusse. Bakuubagana naye ebintu ebyo bya munda, bya mu nnyumba munda. Tebabiza ku display. Kati mugenda kukola mukyanga mu abalokole? Kusaba. Kwesabira. Kyekyokka. Waliwo olutalo olutambula. Gospel music. Saawa zino kuba natali gospel. Saawa zino bagamba nti radio bazirina basasula. Saawa zino abasumba balina sasula abayimbi ba gospel. Abasumba tebaagala sasula. Kwegamba abasumba baagala kuŋŋaanyanga kimu kya 10 nga bezza bokka. Tebaagala fa ku bano bayimbi. Ng'ate abayimbi bano bayimba ennyimba eziriwo emyoyo gy'abantu. Nze okimanyi nsobola okyuka ku lw'oluyimba. Kati kankubuleko ekintu kimu. Embeera eyo nkimanyi. Kyekituufu kiri nti omuyimbi wa gospel teyandiyimbidde nga ssente. Yandiyimbidde nga Katonda. Yes. Mu njogera entuufu. Anti nkujjira. Mu buweereza obutuufu. Omuyimbi wa gospel si ye muyimbi eyandigambye nga nnyimbira ssente bwe ziti. Otegeera? Senga abasumba bano baali bategedde okuyitibwa kwa buli kirabo ekibeera mu kanisa zaabwe. Onfuna? Omuyimbi wa gospel yandiyimbyenga olw'obuweereza naye nga welfare ye yonna pastor agivunaanyizibwako. Ompulira? Because muyimbi wo nze kankubulireko kino abasumba abandaba bakimanyi, abayimbi bakimanyi, abayimbi bangi abavudde mu makanisa ne bagenda ng'olwaleero bayimba secular music. Naye ng'omanyi kwe kivudde? Katonda yampa ekirabo
ekyokuyimba nange kye nnina okulyako ondaga nti nno okuyimba kwange tekukola makulu bw'okimanyi abaana bangi abasinza mu makanisa eyo nga omusumba avuga Range Rover naye nga tamanyi na mwana oyo kyalya nga tamanyi na bw'asula yafa kuŋŋaanya abasajja bo Mukama nsaasire naye bantama bajjula omululu webayi tebakuta pulojekiti ezo zaagala zitambule buli kaseera asonza abantu akabbo ka rediyo ka TV ereme kuva ku mpewo abaana be basomera Bulaaya gwasinza ku kituuti kye tamanya na bw'osula tamanya na bw'olidde tayagala kumanya agamba ekintu eki oweereza Mukama akigwa empeereza gwe gw'otaweereza mbadde manyi Mukama awa muntu ng'era ate kankulireko n'amatovu ekintu ekituufu kyandibadde bwekiti bano abasajja abasumba balaba tasobola kuweereza mu saaviisi nga temuli muyimbi abaana abo abayimbi abeegayirizi ababuulizi b'enjiri agenda ku luguudo n'abuulira enjiri naye nga akapa aliwo nga kapande akulagirira mu kyaki ye ekkanisa n'ebooga nga gwe omusumba olw'okuyimira buyimirizi tomanyi bantu abo bavuddewa abantu abaleeta abantu mu makyaki mwegayirizi ayeegayirira Katonda naye osanga omwegayirizi talina nakyalya yenna asiiwuusa ali awo ono omusumba atwala akabbo ajjira mu Range Rover ku Sande kuyimira ku kituuti kusaba omubuulizi w'enjira ayimirira ku luguudo n'abuulira abantu mujje nga balagira ku kanisa n'omusanga naye nga tegudde olubege why because Katonda gwe wataddewo ng'omukulembeze gwe taata omukisa gwonna ogwalitukidde ku bali abaana asazeewo guyisa mu ggwe akuwadde bingi because alaba Katonda agenda okuwa ebintu ebingi lwa buvunaanyizibwa bw'oba olina nze kankuleko ekintu kimu kino kankigambe mmwe abeeyita bannabbi bakabona abantu tebali mu makanisa gammwe kubanga mmwe balimu lwa Katonda bano abantu bemutagabana nabo bemutalya nabo be baleeta abantu mu makanisa n'olaba omwana ayimiridde ku luguudo abuulira enjiri n'omusanga asula mu kayumba kalinga nga toy latrine n'alwala n'afa bubi kyokka abantu atutte abantu nga 50 mu kanisa y'omusumba we ye abaana be babajjanjabira Bulaaya abasajja abo bakyamu bapasita kikyenyo katwalira ogamba omuyimbi kati kankuleko ekintu kimu abasajja abo bakakibwe wekiba kyetaagisa basasulira abayimbi kubanga nange kyembadde ngenda okwongerezako ku nsonga eyo bakakibwe omuyimbi arentinga omuyimbi alina famire omuyimbi alina abaana basomesa omuyimbi alina abantu balabirira bw'oŋŋamba nti gw'omusumba omuyimbi oyo akuyimbira ennyimba ezigenda okubyowa emyoyo gy'abantu abaleete mu kyakiyo kubanza omuyimbi ayinza oyimba obulungi pasitalaava nempuya nga mbutuufu obulokole bunyingidde neŋŋamba kandokoke kangende mu kyaki yagundi kitegeeza omuyimbi oyo yankyusizza okuba nti exactly kati ate oŋŋamba essaawa zino togenda musasula ssente musolooza mpitirivu waliwo pasita Mukama obuzibu obuliwo bwa UPR baganya osasulira abayimbi mu UPR okitegeera ne UPR ogamba otogera sasulira muyimbi ng'omuyimbi mukozi munno ffe mu Bayibuli n'amatovu g'oli mu Isiraamu naye ffe mu Bayibuli tuboogirako omuntu yenna aweereza naawe tubayita bakozi bannaffe tugamba twetikkaŋŋanireko emigugu muno olaba gumumenya mukole ki nze njija nsinziza mu kkanisa yo bwe nnyimba babuuza oyo asabira wanti wa Bugembe wa Kiganda olina bingi okusinga n'ekwebyo ne by'olina pasitalavu wennyini awo kansolingi eyo kansolingi wenzijja mu kansolingi bapasita abamu bane munatusonyiwa tetubakubye mu bituli basasuza kansolingi bwe mba nzize mu kansolingi tugeze natabuse n'ebbanga egyo bayita kansolingi
kyemutegeeza abamu counseling bagitwala mu ngeri bwetyo anti kati bano abantu abamu n'ebintu ebyo tabitegeera bulungi ojja kusanga nga okuweebwa amagezi abeera counseling then n'okugenda omusisinkana akusabire naye amuyita counseling. So bajjako abantu sente, most of them batandikira mu 10,000. Ojjeko omuntu 10,000 ofunye abantu nga 10 akosike kakadde, ofunye abantu 2 ezo miliyoni 2, ofunye abantu 5 miliyoni 5. Lwaki tokwatako n'ogamba kampe UPRS sente omuyimbi wa gospel agenda okulyowa emyoyo gy'abantu oluyimba lwe lusobola okubwa addemu amaanyi because namato nze kankubuulireko abapasita beepanka tebasobola kuweereza watali bayimbi kati nno wali abayimbi baabwe be bataddemu kankubuulireko waliwo abayimbi baabwe be bamaze okukuba ebiyiso byabwe bali eyo tewaliwo muyimbi ali kuki kankubuleko ekintu kimu gye tugenda okukoma nga tukotogera ebirabo bino setaani agenda bitusika mu ngalo bino ebirabo by'okuyimba bwogamba lwaki ekirabo kyo abasajja abo abaweereza balabire ku kyabunnabbi gye baakoma okukuba okutogera ekirabo ky'obunnabbi setaani akibasika mu ngalo era ojja genda osanga abaana basinga kati beeyita bannabbi nga baawaba abaana bafubutuka owairo bangi nze mbalaba baawaba baava ku mulamwa bikoze ki basaanikibwa omusumba ava mu kyobusumba n'afuuka katonda kati n'ebirabo by'okuyimba gye mugenda okukoma obifutyanka kankubuulireko gwe abayimbi tulina ensi nga Nigeria erina abayimbi abakutte omuyimbi wayo awangula ne kuloka olw'omwenge mu gospel basina kyobalaba omuntu atakkiriza katonda kimala wano mu Uganda ekizibu ekiri ku basumba baneeyo tebaweereza katonda tebaweereza katonda abasinga obungi ba money minders abasinga obungi beegulumiza otegeera gwe batunuulire musumba ki aliyo ng'akikola kino mukama akuwa omukisa omusumba ateekeddwa okupushinga omuyimbi omusumba omutuufu ateekeddwa okupushinga omuyimbi ate nekira pastor love kyakizamwe zisise nnyo okuba nti ateekeddwa okupushinga omusinza ateekeddwa okupushinga omwegayirizi in actual sense kyendyako n'omwegayirizi kyalina okukola ki okulyako naye nga kisoboka kyendyako n'omusinza kyalina okukola ki okulyako bawoza mbu tuweereza katonda baweereza katonda wani mbadde ngamba nti katonda eyakuyita gwe muliko nze kyendaba pastor love abasumba batusonyiwe era nkiteekako batusonyiwe bino byambo saawa zino tebakyaweereza katonda simanyi kibaweereza entalo zifuuse entalo kati waliwo kavidiyo akabadde katrendiga ennaku ezo ku Facebook omusumba omu gwe sijja kwogera linnya era tomwogera munnange bintu by'ennaku zino kalebula asirya naye nga si kalebule kavidiyo gye yalisobola okukaleeta yayimira ku kyuti n'agamba omusajja aliyendanga ku mukazi we n'abeera n'omukazi ono noono saawa zino ali mulaavu namupya kati saawa zino wembeera mugoberezi wo yagamba weerabira otya omukazi gwe muvudde naye mu bwavu saawa zino alina mulala ali ne baby mama mulala you know so abasumba beetereze abasumba singa tufuna omuntu ababuulirako pastor love batule ku ground board namatovu kino okiraba kino sigenda bajajinga mu mbeera nti muli basumba naye ngenda era sikubanga sina right ejajinga bayibuli egamba tojajinga naye entalo nyingi mu balokole naye nga mbabuulirako nti kino tekikwata ku musumba oba tali musumba kubanga nabo bantu naye twegendereze nnyo ebigambo bye twogera ekyokubiri katonda waakuwa obukulembeze
bulina okumulodinga. Ate ng'obukulembeze si kubuva wa Katonda. Yes, buli bukulembeze bwolina buva wani Wa Katonda. kale bulina okumulodinga. Tetujja kugamba nti ki nabo bantu. Singa bwe ŋŋambye nti bantu naye mu bantu mulimu Katonda basukkulumyamu n'agamba nkuwadde abantu 10 bakole ki oba nkulemberere nkuwadde abantu 5 bakole ki. Nze nno ŋŋamba abasajja bano balolo models bandibadde nga bakomolebwa ekitiibwa kya Katonda ekyo kibasiddwako bakikuume because olwaleero ebigambo byokka by'oyogera omusajja wa Katonda ekigambo kye kirina kuba yes eba yes no eba no. Abasimba b'ennaku zino baakyuka tebakyalinga badda gw'osanga ng'omuwa respect. Nasangako pasito mu club naye nga kyekituufu kye yandibadde ate yandikikoze nga mu baaze naye nga tabaalira wano abaalira bweru. Kakati nebweru tekirina akoba wano oba bweru naye kyenkugamba kiri kimu kyokka nti balwanira endiga ono ogenda okuyira onagamba oli wa setaani nze mutuufu naye kati kankubuulireko buulira njiri tokuba munno buulira njiri. Yes, njagala mbuuzeyo omuntu omu gw'ogamba ati no wonkuba n'onsuula ku ttaka abantu bonna balina bagenda kujjawo. Nze kankubuulireko tulina ekyawandiikwa mu Bayibuli ekigamba nti kuba omusumba endiga zisaasaane. Endiga ezo gye zigenda osasajja tomanyiiyo owulira endiga ezo waliwo kankubuulireko ezimu ezigenda okuddayo mu busamize ekyo kye baagala. Pasitalavu nga tukyali awo lwaki mubayita ndiga? Ekyo kiri bibiriko nti ekisolo ekyo bayita endiga kale endiga bagigeraageranyako olw'ensonga mpombeefu nga era woolaba endiga ekisolo ekyo kati bakigeraageranyako lwa nsonga eyo nti endiga ebeera mpombeefu tebeera nga mbuzi. Embuzi ogitwala okulya ng'ekola ki yakuwabula bwabuzi naye zino endiga ojja ogitunuulire n'okukaba kwayo kuba kutono esobola n'okuttibwa nga tekoze eki nga tekaabi naye ng'ekulya naye kati kalengera akabuzi kali buli kaseera kabuuka naye endiga mpombeefu. So tekiri kino kivuma naye tugezaako nti abantu abagoberezi bonna balina kuba bawombeefu nga omwana gw'endiga okitegeera si balalunga akabuzi kabula bubuzi. So kiki kyengezako kugamba nti guno gwe mulembe mwendabi ate bajjajjaffe tebatandika njiri bwe bati kubanga wetugeraageranya ku njiri edda ne tugeza ku bulokole bw'edda n'obwakati obuliwo olabira ddala nga bwanjawulo ate obulokole bwakati bwa ssente nnyo obwedda bwalinga kwalaali bwalinga kubuulira njiri etwala bantu muki n'ogenda ew'omusumba kiringa ogenda ew'omusamize njagala ssente nzize kuwa okunoonya ssente kati ate onsaba ssente nzijjewa nga bagamba kyosiga kyokungula pasita nsabira ndi mulwadde bagamba bawonya n'okuwonya jjajja wange lumu yalwala kuba jjajja wange mulokole ne tumugwira eddagala yagaano dimi anagamba Yesu ajja kumponya ne mugamba jjajja ogenda kufa n'angamba Yesu agenda kumponya ne tumugamba jjajja ogenda kufa yagaana twamukwata byampako mutwala mu ddwaliro. Naye okuwonyako Katonda awonya bosi be bawonya naye kati njagala otegeere ekintu kimu nti Katonda ye awonya okusinziira ye bw'aba yakoze eki ayagadde because tewaliiwo kintu wansi wa njuba Katonda kyatasobola. Naye ate njagala neera nteeke kino abalokole mu bwongo nti abamu muwuliridde enjiri ku musingi omufu ogw'okukyamuukiriza ensi. Gino emiti ogiraba gino emiti Katonda agiteekawo ku lwaffe buli kimera Katonda akiteekawo ku lwaffe temugaana kumira ddagala nga muli mwoyo katemba Katonda ayamba yeyambi because buli kintu kyonna ku nsi fayini Katonda awonya ne mu byamagero ekyo kyo am very sure Katonda akola ekyamagero naye ate ebiseera ebisinga Katonda akola kyamagero
nga weogamba nti kyamagero nga ebiseera ebisinga olina okukola paati yo ne Katonda akole paati yo. Katonda agenda okwalira obuli. Nze mbalaba wano mu bufumbo oli mu kifo ky'okutereeza empisa z'embwa agenze mu kyaki asabira musajja akyuke empisa nfu. Katonda agenda okutereereza empisa zo. Omusajja aba alina empisa gyakuvunaanako. Tereeza dano genda mu kyaki so abamu muwuliridde enjiri ku musingi omufu ogw'okukyamuukiriza naye kambabulireko ekintu kimu. Ensi ya Katonda n'okujjula kwayo onfuna Katonda awonya era ne woonywa eddagala yabeera akonyeza kuba yatonda ki yatonda omuntu oyo ayiyiza eddagala lye bakuwa okukola ki bw'anaayagala Katonda agenda kukuwonya instantly healing bw'anaayagala ngo as simple as that. Naye kimu kyokka bannange tuddemu tubuulire enjiri eyaddala nze ŋŋamba pasalavu abalokole kino kitukwatako kituzingiramu abalokole n'abasiraamu naye ng'entalo mu basiraamu gye ziri naye nga ziri separate bazibikira naye ate abalokole mweyanika nnyo ne mwanika obuziina mukedde ku makya pasita gundi yayawukanye ne gundi yayawukanye ne mukazi wamuvumye ku TV ono akitadde ku TV ayambadde bubi ono ayawukanye ne bawa ayogedde bino n'omusajja ayogedde bino so batule ku ground ball. Nze nno nkulako ekintu kimu omanyi kireese ebyo money orientation ndowooza sente yeereese ekyo pasita lavu nga maliriza batule ku ground board bamanye obulokole buno bwavaawa bwava eri Katonda. Tulina kukoleraani Katonda bave ku sente ekibaleetedde okujja ku ma TV buli ssaawa zino buli pasita mugagga teri pasita talina TV gyali ate kati n'amatovu nga tumaliriza nkuleetera obuzibu bwe buva teriyo pasita wabanga mwavu kozi oyo nga yatandise gye bana batandika bamala kufuna sente ne bawaba omanyi lwaki watandika wano atandika mutuukirivu naye kasita afunamu ku sente ng'akola ki akaaluka ayononeka sente yonona naye nga mu kyonna omanyi kwe kiva butasiima butajjukira wa Katonda gy'akoze eki oba ng'obadde ovuga kagaali n'ovunamu akamotoka ka bitiizi lwaki tomatira essaawa eyo otandika okulaba nti nno olina okukola ki naye akuwadde ka bitiizi asobola okuwa ekisingawo n'amatovu bano abantu obalaba bonna bamu tebaalina mululu omululu gutandise kati okoze TV yeetaaga emitwalo 9 buli mwezi lwaki tookamula abantu n'obakamula n'omusaayi waliwo ekyaki gyemanyi endiga ze zisasula 5 lwaki tookamula abantu n'omusaayi ne guba gwamu okutta omwana kankubulyeko ebiseera ebisinga Katonda agenda kuteeka ku level gy'ayagala bano abantu bapapye okugenda ku level ze batannaba ogenda okulaba atutta omwana mu America asomerewo olw'okuba musumba gunya pale omwana akole ki atandise ozikamula mu bantu atandise ozikamula mu bantu kati kankusalemu ekirimi pasalavu abasumba baagadde obulamu obwa bulijjo baagadde obulamu buno bw'abayimbi bye beeyisa bano ab'ensi bemuyita ab'ensi kati ye waabeera nga naye waalinnya alinamu kasente agala akola ekyo no muyimbi kyakola ki kyakola naye bamanye bamwogereko that's why nabo amawulire baagayingira bagaagala bageetega so abasumba mutusonyiwe bane mwetereeze ffe tetujja kutya bagambako naffe tujja ensowera ekwagala yekola ki abagamba olwekyawandiikwa kigamba nti tokomanga ku oyo Katonda gwe yafukako amaki naye nange nafukibwako maki ffenna twafukibwako maki kati ffenna ab'amafuta twegambeko kale bannange tukola ki tuwaba tuva ku mulamwa ebintu pasita bye bakola kati ffe ab'ensi tukole ki gwe wekikoledde nze nkole ki gwe bwendabirako so nze mbagamba mudde ku ground board pasita lavu nga tumaliriza nga tusemberera okuggalawo njagala kubira abakulembeze abamadiini abo bingi omanyi nze lwaki omanyi lwaki siwakana nnyo nze na bya ddiini bino lwa nsonga kyentegeera kyekiri abantu bano abalala
sibategeera nnyo kikolere kiri awo era mbawa ekitiibwa mmoka okuyimira ku bayima emabega abaweerezaani Katonda. Ate mmanyi zino entalo ze tulina mu nsi ez'oku ffenna nti musiraamu mu katuliki muki nze mmanyi nti at one day ffenna tugenda kubeera mu maaso ga Katonda kubanga omusiraamu omukatuliki oba luli awo ffenna twekuba bikonde lwa nsonga nedda lwa nsonga nti buli gw'owulira buli muntu gw'otatagaana naye mu ndowooza buli omu avaayo olw'eddiini aba alwana kutuuka kwani era ojja genda okwetegereza nga kuno kwonna okulwana kw'eddiini kwonna mu katuliki mulokole musiraamu ebiseera ebisinga obungi buli omu aba amanyiye mutuufu era olwo olutalo sijja dduyitanga olubi bikoze buli omu aba alwana kutuuka kwani ku Katonda n'olw'ensonga eyo sijja kugenda nnyo mu bamadiini naye eriffe abakitaffe ab'obulokole ab'omwoyo bannange tuswala ffe tutava ku mawulire wekiteweranga pasita teri pasita yakoze ekiswaza mu mawulire buli kimu kakati no kyandibadde awo naye leka batuwaayirize bayibuli nga bwegamba nti balituwaayira leka batuwaayire buki obujulizi bubulewo naye obujulizi ebubaawo ekyo si kirungi n'akatono so mbadde nsaba bakitaffe ab'omwoyo mwetereeze kuno okukkiriza ne kanisa ogiraba temugenda kulemesa Kristo kulokola bantu bwe munaalemwa obulokozi ajja buyisa awalala ne mu bantu awalala Pastor Love tweyanziza ate nga munange gwatulaba olunaku lwaliro nkujukiza nsharinga likinga commentinga era tukubye mu freestyle tubadde kubalokole kubanga Pastor Love ensonga ezo azitegeera nnyo era obeera ng'omwetaaga osobola okuba nga omunoonyako ku Facebook akozesa Jemugefulawa ne muwayawaya ku nsonga z'obulokole ezo azitegeera ate nga munange omulokole andaba olunaku lwaleero oli mulokole oli pastor mu kiti kyonna kyogwamu mukwano obulokole buyuuga muli kukikira muli ku minzaani enedde mukubagana nnyo mmwe bakatonda betulabirako ngenda kujja mu kyaki mbutuufu nga nkusinza nga nkukkirizamu byoyogera ne bwe naakera ku makya nga nkulaba ku TV gwe wakoze ekiswaza wekiteggwako nga abalokole temwogeddwako abalokole kiki sente zibafuukidde ki katono nnyo tekikwetaagisa kuvaayo okuyimukira ku muntu nti omubuulire nga njiri omuntu oyo waanaafa njiri kijja ogenda osigaza n'omuntu twetaaga tubuulire enjiri ya Kristo naye mubitaddemu nnyo oba sente odde ku muntu alina abantu gwolwaleero olina ekkanisa y'abantu 40 mulwanira oli mu kkubo omuntu alina ekkanisa y'abantu 40 nze pasita bayira kankubireyo bwe naagenda wa pasita ng'ovuma pasita muno nga ndi mu kyaki yo sigenda kudda mu kyakyo because gw'oli muntu kitegeeza oli muntu wakyo twetereeze kati kambuzeemu oyo agamba nti oli nabbi mubi alina abantu 100 gw'olina abantu 100 kati kankubuuzeemu gw'ogamba nti gwasinga Kristo eyafiirira abantu bano okubaagala Kristo waanalaba ng'ono omusajja abuza abantu mutwala ajja mujjawo bameka bajjeewo nodda ku ekyo n'okibulira ng'enjiri ng'ovuma oyigiriza abantu tolina njiri nabo gy'obulira abantu ayigiriza omwana ewaka okuvuma okitegeera toyina njiri namo gy'oyigiriza abantu toyigiriza abantu kusoma byawandiikibwa toyigiriza abantu wabula bayigiriza kimu kyokka bannabbi ba bulimba olwo bannabbi b'obulimba yesooka ombuulire bagenda kukoma ddi okubeera munsi tebagenda kukoma ekyo Yesu yakyogera nti ng'omusajja oli amugamba Isikalioti nti tuzigabiremu abaavu n'amugamba abaavu mugenda kubanga nabo ebbanga lyonna so ne bannabbi b'obulimba bagenda kubaawo kugamba bagenda kubanga bulwadde buno obutatuggwamu omusujja tubuulire enjiri ennamu entuufu mbutuufu omuntu yeesalirewo agambe wano we nina okuba oba wali kituufu toyanza nnyo Pastor Love ate nga munnange gwe nkugamba bugambi baba babuulira owaabo bwe ng'omwavu okutokola ki okunkumula ate nga ensowera ekwagala yekugwa kugwa gwe omulokola tulaba ssaawa zino weesalirewo oli muntu mukulu bapasita muswaza
abasumba muswaza mu ebyokulabirako naye ate kati ebyokulabirako mutuswaza buswaza. So mwetereze mutule ku ground board mumanye ki wowe tukoze ensobi endiga zino naffe tujabuuka tumanye nti mbutuufu mweyiiza byammwe muyiiya ssente ate nga munnange Uganda olunaku olwaleero tunoonyeko ku life experience Uganda wali eri ku YouTube ate nga ku Facebook era life experience gyeri nnyo osobola okuba nga otunoonyako nange oba osobola okuwayawayamuko nange the beautiful Asha Nava Namatovu Facebook osobola okuba nga onoonyako ate nga munnange gwa atwagala ne ku TikTok gye tuli tuteekawo video bwaffe nkozesa Asha Nava one. I'm not searching guys. Mubere bulungi. Bye bye.